njagala okuwanga mbabuzaako yonna gye musinziira okuwanga mutuulizo olunaku olwaleero. Njagala okubuuza ku banaffe abali mu ggwanga erya United States of America. Njagala okubuuza ku banaffe abali mu ggwanga erya Oman. Njagala okubuuza ku banaffe abali mu ggwanga erya Denmark. Mugamba muti olunaku olwaleero tugenda kubanga twogera ku nsonga ezo ezikudde omubabiro naddala wiiki eno ng'etandika. Yes, naye nga tetunagenda luuyi olwo, njagala okujjukiza nti engeri gye tuli mu kiseera kino ekya festive season, tolina w'oŋŋambira nti ebyamaguzi byo bikyali mu ggwanga erya China biremeddeeyo nga waliwo GTC, Air and Sea Cargo, kampani nambe mu Uganda etambuza ebyamaguzi okuva mu ggwanga erya China paka wano mu ggwanga erya Uganda. Yes! Tosobola kunimba n'olwekyo onako lwaleero bw'oba nga gw'omu kwaba balina obuzibu n'okutambuza ebyamaguzi byo okuva mu ggwanga erya China paka mu Uganda, njagala okutegeeza nti GTC Cargo w'eri okuba nga ekuyamba. Kuba ku ssimu eno 0800 220 221 osobole okutambuza ebyamaguzi byo ku speed okoze nga bakozesa ennyonyi oba nga bakozesa amazzi. Gite emeri onako lwaleero yogera naffe ku ebyo ebigenda mu maaso n'ebyo ebikutte omubabiro mu ggwanga lyaffe lino erya Uganda. Hello. Mukore. Sebo. Matalisi solido ya bachala wano mundiba. Omuwagizi wa Manchester United. Ya Ronaldo. Tata babadde babawadde timu ne mujitya. Teri kwentya. Baite buli kibagala. Yobatuwa asene emirundi 10 tujja jiddamu. Olabi ko oli mu kujerega. Asino. Sente ngazi buzi. Teri ngeri ab'obuyinza gye bayinza kutusaasiramu ne bongezaayo Christmas y'omwaka guno saako n'olusooka. Kasta kwe bali bakuulira. Abe waka bagenda tusaba sente. Ng'empale enkalu. Mbu simanya baagala kugula byenzaali. Simanya baagala kugula bya kutimba. Baagala kugula bya kulya nkoko nyama. N'engoye. Kugenda kuswala. Naye abakulu. Olaba omwaka tegubadde mu bivulu bya kutwala mu buwala out. Naye era tusigadde ensawo nkalu. Nkitegeera. Ndowooza kirabika waliwo atuloga. Yi ani. Tumanyi ekyoba fulufiga. Oba katolubwama. Okay. Sebe kyasinze okunsanyusa ku weekend ewedde. Yes. Kyasindi okukubwa embaga. Oh, yes, yes, yes. Essaawa eno nkiwaali mu kunyumirwa. Ani obimanyi ebintu by'ofiisyo. Bafuuse ofiisyo. Tekyali bya kwekweka. Kituufu. Kituufu. Naye ndowooza abawala balabye. Bannaabo abatasaba transport kye batuukako. Buli lwe basaba transport ez'embaga zeetoolako. Okay. Badde sikimanyi bwe nti ate. Gweraba Grace Khan omusabi wa transport bw'atagala left right left right. Naye owaayi. Wamma nawulidde. Naba UPDF bali mu kulima nguudo wansi we bagenda okuyita okutuuka awali omulabe. Kituufu teziyiti kamumbu mbi zifaananira ddala bubi balina okusooka zigogola balyoke batuuke we balaga. Ate nyonyi ze baatulaga ekkololo ezaabuukiranga mu bbanga awo zo tezisala booda. Matalis eno radio siiyo. Hello. Waka mama omoto na waka moto guli waka Kampala na waka moto na waka moto mugu pande shot kulia shot kulia nyuma geuka chichi alo baba wanji sebo kutuweleza muganda wange kari tata kukogera kunisaba lwani veteran omusada wa chabazinga Susumagic omulunzi wa seko kene nedit edakola mu ngera nsinzire wano kuikenge bugembe mu busoga. Yes agamba tya Susumagic oliwa oli mu nkambi mpulira shuto mbaire ni mukutu training kuongera funa bukodyo nsobolo twala eyeri yange eriyambe ku UPDF mukulwani saba tuju mu Congo.
Ejerio, oli munkambi ya maje. Ate nga nkola cheyo. Nze ndi mukutrainingira wane wakane sekoko dange. Left right, mugu pande sekoko kanyaga mugu. Moja mbiri nyumba geuka. Chichi. Baba. Sevo. Aba yu PDF batulimba ino. Baluachi. Kwa chalo baluire wakuru mala. Baba ile betagaba kugunga nze nisekoko dange nwani edo mulembe. Okusobolo wangu laba yeke laba ADF. Okay. Kateke teke batalioni yange ya sekoko government empe mwuruta lorua ba yeke lamba tuare muku muna. Hey. Kari, abakulu bakuwulidde. Aye baba. Lwaki government teyatulabulanga bukali. Kuti nesirwa ireti yake cha micrometer. Bunobu asenyiga bukatuta wanya kati ate balese yo bunobu ve South Africa wa micrometer. Sebo. Lwaki government teyatulabulanti cha makuroni mavi. Tugaleke rogali yakuba titwate garanti gonda gaja kubamwe kirwa ireti ya omukuron. Omicron. Benda kufuku tuita tuena tuena tufetu wewo. Omukuloni. Hello. Presenter. Wanji nyabu. Maama Joan omulimi wa matoke ne bijanjalo wane zirobwe. Iii. Kofamu ya majanja. Na kubuli dede dobo ziria yogerida. Aga mbatia. Banangi. Maama Kampala. Babi yes. Kyagulanyi. Yeva ni buta nyuma kusoma. Yes. Nyuma mirimu. Yes, chitufu. Uyo yasomyo kwa headmaster. Nafuna ne degree mu London. Wanji? Maama Kampala webale kufuka chakula bilako eri abana abawala. Nekembuza. Yenyabo. Engeri je yasomyo kwa headmaster. Agenda kutandika somero lirie. Oba agenda kubera headmaster mu masomero gabalala. Ma, ani ya gambia nti ya somye buwe di master? Nae msajia buwe. Okola ku radio, neto ila information. Kati radio kuyambachi, ngato sola ya doku no nyeleza. Nwa ulidenti ya funye degree ya ed master? Nyabo ya funye masters. Ya funye masters, si ed master, ate ya jifunye mbia human rights. Yes, mani bakuwa do mulimu kuanikati sabula. Anti nkubulira otandise okusabuka wenno gagambuka olinge jembe ne basindikidde omuntu kyokka ne batali wa transport ne nziziza gwaki bambi Cindy akulike embaga mukama yebale kumutuusa ku lunaku lwe yalindirira ate yebale nakuba muwala mugumiikiriza. Kimanye kye kyamutuuseeko eky'okumukuba embaga mu Desemba. Naddala ng'omwaka guggwako mu Lungereza kye bayita syndicate. Okusindiikiriza ekintu ng'omwaka tegunnaggwako. Simanyi. Bambi yeebale butatuswaza. Simanyi. Ng'oli omuyimbi gwe twawulidde owa South Soul. Aliwa. Eyavuddeyo n'alangirira. Nti. Ayeri siyaga. Soma lisiyaga. Ogamba. Ayeri musikati. Baba yu kwela angiri lako biyamba guanga. Sebo ye, yavudeyo kwela angiri lako bintu ya kufuga gogoro. Bananga abantu wasituala speed ya nakuzino. Bamu itachimano. Na yaba sauti soro ba manyigwe. Oba tegera bulu unji. Oba just nebo yogira koto. Oba manyi. Kutwala. Ani atamanyi sauti soro. Eh? Enyimba zawe. Nga zezimu kunyimbe zisingo kunyumira. Eh? Oyimba nyo nawe. Luyimba choru singo kunyumira lwa sauti soro. Duo singo. Waluno. Duo singo kwa gala. Uza chike na. Chuchu chuchu. Uza chike na. Chuchu chuchu chuchu. Olu siru abu. Olu lwa Red Sun. Red Sun ye ya luyimba. Muzina chitata, edi mwana, edi pepe santu. Muzina chitata, ya muzina. Oyo tabule ya fano okufa yali mu Congo. Siu. Sauti soro boba awa.
be Kenya wano muliro wano eh hey, oh, ba wano nzijukidde akayimba kabwe nyimba I'm looking for my Johnny. Where's my Johnny? Johnny oh, do you know Johnny? I'm looking for my Johnny. Ah. Wumulako, we wumuze. Ali kusimu mpya, omulala, tuogereko na awe. Hello? Tumuwadi, mama, tumuwadi, aloge, tumuwadi. Chulengi. Mama, tumuwadi, aloge, kufe, kufa, baloza. Aliwe. Tono, kufe. Sebo. Kufa, baloza, echo, shitono. Aliwe. Tumuwadi, mama, tumuwadi, tata. Tamanyi nti ayisemu. Halo. Nsebo mukuru. Kasenja. Nsonyiwa tata. Omanyi. Ndi wano. Nyetigika kugenda Kayunga. Omuntu tumuwa obululu. Tujaguze. Ogenda Kayunga kuwani akalulu. Nza akalulu ngenda kukawa. Agendo kuwangula. Anti ani mwogere oyogo gendo kawa. Mwana alangirira. Genda mas. Atatu nada kugwe. Nchule nge piriton. Tuwa kutege de. Mwuzi wa taksi wale nansa na kuyesu amala. Yes. Meya. Mkume biri abiri mukaga katukulinde era munindi ate murine chokola sevo nine bibuzo bibuzo chibuza mbuza engeri abasawo jevedi miemu buli muntu aline ensawo asobola okufuuka omusawo. Ekirala. Singa nkuula erinnyo. Erinnyo eddala. Erimera. Eryo erinnyo eppya. Nzikirizibwa okulikolera baasi de.